Nkulamusiza mukwano gwange ali ku program Wulira Eddoboozi Bukedde TV1 wasuzotya mukama yeebale abukeeseza ng'enkuyegezi kyakubira engalo olwaleero nzizeeko wano Masanafu Church of Uganda St. Mark nga tugenda kuba tukuza olunaku lwa Fathers Union agenda tukulembera mu kusaba kuno ye mwami Segane Paul atamanyi Masanafu bw'otuuka wali Emmengo okwata luguudo lwa Sentema n'oyamba kolutuuka Masanafu mu katawuni awo wennyini w'obuuliza St. Mark Church of Uganda Masanafu ojja kuba otsanga mu service weyune nkwaniriza tovaawo. Mpokye ebbaluwa tugenda kusoma ekyawandiikibwa okuva mu bikolwa by'abatume essula y'e12 olunyiriri olusooka kutuuka ku lunyiriri olw'e11. Egamba bw'eti: mu biro ebyo kabaka Kerode n'agolola emikono okukola obubi abamu ab'omu kkanisa, n'atta n'ekitala Yakobo muganda wa Yokaana. Awo bwe yalabanga Abayudaaya bakisiimye ne yeeyongera okukwata ne Peetero. Z'ennaku ez'emigaati egizimbulukuswa. Bwe yamala okumukwata n'amussa mu kkomera, n'awaayo eri abasirikale 16 okumukuuma kinnabana, ng'ayagala okumutwala mu maaso g'abantu okuyitako nga kuwedde. Awo Peetero n'akuumirwa mu kkomera, naye ab'ekkanisa ne banyiikiranga okumusabira eri Katonda. Ku lunaku Kerode lwe yali ayagala okumutwalayo, mu biro ebyo Peetero yali nga yeebase wakati w'abasirikale 2 ng'asibiddwa enjegere 2, abakuumi abaali ku luggi nga bakuuma ekkomera. Laba, malayika wa Mukama n'ayimirira waali, okutangaala ne kumasamasa mu kisenge. N'akuba Peetero mu mbiriizi n'amuzuukusa ng'amugamba nti, yimuka mangu. Enjegere ne ziva mu mikono ne zigwa. Malayika n'amugamba nti, weesibe oyambale engatto zo. N'akola bw'atyo. N'amugamba nti, yambala ekyambalo kyo ongoberere. N'afuluma n'amugoberera, so teyamanya nga bya mazima malayika byakoze, naye yalowooza nti alabye okwolesebwa. Bwe baayita ku bakuumi abasookerwako n'abookubiri ne batuuka ku luggi olw'ekyuma oluyitibwako okutuuka
mu kibuga amangu ago malayika n'amuleka. Peetero bwe yeddamu n'agamba nti kaakano ntegedde mazima nga mukama waffe atumye malayika n'anzigya ku mukono gwa Kerode. Mpite mukama wange ssentebe w'ekibiina ajje ayogereko gye tuli era ayanirize n'abagenyi baffe. Ssebo ssentebe. Mugenyi waffe omukulu, abayimbi, bafathers mwenna ne bamaryamu nga nsanyuse okubalaba nga munyumye, n'abakristaayo bannange nsanyuse nnyo okubalaba. Kantwala omukisa guno okwaniriza omugenyi waffe omukulu. Taata tusanyuse okulaba, naye nga sinaba kwaniriza, nsaba olw'obuwembeefu twanirize abagenyi baffe abakulu abasingayo nnyo bamaryamu. Ntwala omukisa guno okubayozayoza ennyo olw'okutuuka ku lunaku olukulu olwa mukama waffe Peetero. Mukkirize ffenna awamu twanirize omugenyi waffe omukulu mwami Sekane Paul Musoke awamu ne maama. Obubaka bw'omwaka guno buli mu Befeso sura 5:15 tuuka ku 2:16. Kale mutunule nnyo bwe mutambulanga, singa abatalina magezi naye nga abalina amagezi, nga mwegulira ebbanga kubanga ennaku zino mbi. Ogwo gwe mulamwa gwaffe ogw'omwaka guno. Okusoomoozebwa, okusuula obwesigwa. Amaka mangi gasudde obwesigwa, abaami bangi tebakyesiga bakyala baabwe, ate n'abakyala baabwe nabo bwe batyo. Ebirayiro ebyalayirwa ne bifuuka katemba, empisa embi. Ng'oggyeko okubagana n'entalo mu maka, ate waliwo abaami abafumbo abeeyisa obubi era ne bayisa bubi abakyala baabwe. Eriyo abatagula kantu konna waka ate nga bali. Waliwo abakola ebyembyone mu bantu nga okuwemula, era n'abalala nga tebaagala kusasula bisale by'essomero eby'abaana baabwe. Obwenzi butabudde amaka mangi era ne buleetera n'endwadde enzibu okweyongera mu bafumbo. Mukama abeere nammwe. Nsigadde kasolobera.
twebaza Katonda atutuusiza ku lunaku luno olw'omutukuvu Peetero omuyima wa Fathers Union. Era neneebaza nnyo omukulembeze ssebo omwami Kasolo ow'ekibiina kino omujja kubanga twakakulonda mu kisanja kino okukubiriza bammembers bonna okulabika nga mutambulira wamu okuteesa okusonda ensimbi n'okukola emirimu olw'olunaku luno. Tumukubireko nnyo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tujaguza olunaku lw'omutume Peetero ngono ye muyima w'ekibiina ky'abaami abafumbo wano mu kanisa ya St. Mark e Masanafu. Otegedde Peetero yaani era olabye n'abaani abayingiziddwa mu kibiina ky'abafumbo. Katuwummulemu katono tukomawo.